Omulembe guno ogwa dot com mulembe gwa kusoomooza nnyo eri abazadde n'abaana olw'ensonga nti abazadde tebakyalina biseera bituukiriza buvunaanyizibwa bwabwe nga bwe kibakakatako. Abaana b'omulembe gwa dot com bakuzibwa bayaaya, ttivvi na mutimbagano gwa yintanenti era nga tewali abawabulwa ku ki kye bateekeddwa kutambulirako mu bulamu bwabwe obw'omu maaso. Omulabirizi David Livingstone Kiganda kwe kusoomooza abazadde baddeyo ku nnono zaabwe ez'okukuza abaana n'obuvunaanyizibwa bwe kiba kyetaagisa okuteekawo amateeka n'obukwakkulizo okutereeza abaana kye baba bakola. Buli muzadde ategeera ayagala okulaba omwana we ng'akwata butiribiri buli kyamugambye kubanga kyekimulaga kikyaliba zibu. Nkiraba wekiri bangi kumwe n'obudde bw'abaana bammwe temubulina. Bambi, TV ekuyambako okubakuza. Wabagulira ogu TV guli awo gunene, gwokeera genda ku makya saa 11, ate bwomala n'oyingira ku 6, naye nga TV bakuyambyeko baleme kutuntuza, baleme kutawaanya, baleme kuwoggana, baleme kugenda ku muliraano. Era akabazadde bakwekwasa nnyo: "Saagala baana bange bagende ku muliraano, bajja kuyigirayo empisa embi. Saagala baana bange bagende ku muliraano." Neyeerabira obungi bw'empisa embi eziyitira mu TV, kubanga ennaku zino Sitaani yeekanamye, buli mpisa mbi yonna eyita ku TV. Omulabirizi agamba nti abaana b'omulembe guno teri abawabula, ate n'abazadde tebakyalina budde, ekiteekawo omulembe gw'abaana abataliiko akuba ku mukono. Embeera y'abantu abatalina nsonyi era abatassa kitiibwa mu buwangwa bwabwe bibala by'abazadde abeesulirayo ogwa naggamba ku baana baabwe. Okugunjula omwana n'omukono ogw'ekyuma kati kyafuuka kive, ekiviiriddeko emize egitandika ng'emitono okugejja mpaka nga n'abazadde batuuse okwevuma abaana baabwe. Yatandikira ku 1000 n'osirika. Kati nyiikira osirike. Bwe balijjawo nga bazze okutwala enju yaabwe aba microfinance, nga bazze, ofuluma nga bufulumi, tobuuzanga bibuuzo, kubanga ajja kujjayo ebifaananyi byonna ng'akangabadde bwati ku njuyo, nga bamukuba ebifaananyi ng'areceivinga ssente, nga n'ekyapa yasooka kikyusa n'akiteeka mu manya ge, kubanga wamulaga nti gwe buli kaakola tofaayo. Aba omwana omugamba, "Ndeetera wali egiraasi," nagandi, "Gwe togyenonerayo, oba gwe tolina ngalo." Tolowooza nti kigenda kukomaawo, ajja kitwala ku another level enkya. Nolwekyo buli kyoyagala okuinstallinga mu bulamu bw'omwana, buli kyoyagala kibeeremu, waliwo emyaka gye kigendamu, waliyo emyaka gye kitasobola kugendamu ng'obudde bwayita. Madrin Nabukeera, KTV, amalindirire.